Yes, Cool Pro Gen Media gabacha yongede akazito ate mtu kutimu ya Muhoozi no mukulu Jeno Salim Sale okuvayo ate mtu nebakwata omusimbi ate nebaguwa abayimbi bakole ekibiina ekya Musician Federation esawa zino ekikulemberwa omukulu Eddy Kenzo ate kyaddaki nebalekerera abaana abali obubi abe karamoja n'abantu abali obubi mu ggwanga erya Uganda esawa zino nga wenjogerera iye omukulu amanyiddwa nga Lil Pazzo olunabe yavuddeyo ye mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba nti ekituufu kiri nti kikyokka n'omutemu eyampa juice eyalimu obutwa mu acholi wali n'eggulu wuuyo apozingidde mu kifaananyi era n'agamba nti ofanga tewetabye mu kibiina kigatta bayimbi kyonna bino mbikugamba kubanga kyantuukako lwe baali bampadde obutwa abaana abo ndowooza abakulu obalaba bapozinze mu kifaananyi naye ng'ate tulabyemuko n'omukulu na omusumba Wilson Bugembe naye tumunenya kubeerawo naye nga oluusi waliwo woyina otuuka eddala ogambe nti kituufu omusimbi tugwagala naye essaawa zino waliyo abali obubi otusinga omusimbi ogwo lwaki tetugutwala ekkalamoja ne guyamba ku bantu tubeyo osinga ate mwatu ogwebulizamu wano ate nga fembera ya fesimbi yadde na katono. So, byebyo nainga association yu ya tandikiduawo wajite federation yetualibwa omukulu esawa zino Eddy Kenzo bebe kurunga ya finance minister ate kutade na omuchala Sheebah Karungi kuga nga ya vice ate na omukulu Pallaso Progen Media.